Muli mutya bannange, kasubire muli bulungi olwaleero. Olunaku lwaleero nina ebintu bye njagala okwogerako. Ebintu ebisinga bino byashyalingiddwa Dr. Jose Chameleone bwe yabadde akyaziza Abaganda abaffe aba After Five. Yayogedde ku bintu bingi mwe nalonzeemu ebitini bye njagala okubreaking that down n'okulaga bikugasizaawa gwe ng'omuyimbi omupya ate naddala nga biva mu muntu abaddewo k'ebbanga nga experience agirina. Ekimu ku bisinze okunsesa, ssebo omukulu alina akabwa ke bayita Kyaga. Simanyi lwa kuba yatugambye si ye yakatuuma erinnya, naye akabwa kali oyo bamubuuzizza bakayita batya? N'agamba kano akabwa bakayita ki? Bakayita Kyaga. Chameleone kijjukirwa bulungi y'omu ku bayimbi wano e Uganda abaasooka okuba nga bateekawo amateeka nga midiya kweyina otambulira, so si midiya bawa amateeka kwe balina mmutambuliza. Era alina ebiseera bwe yagaanirako interviews nga tazikola ki, nga tazigendako. Era aba media b'osanga nga bakabira artist mbwe agaanye okubawa interview, ebiseera ebisinga just bapya bupya nga beetaaga uniform. Abasajja mulina emivuyo, abalina emivuyo gye baakolanga mu biseera byaba, ate nga ne social media teyaliwo naye nga basettinga pace. Jose Chameleone yannyonnyodde ku lwaki artist yandibadde tagenda nnyo mu interviews za njawulo singa aba kaseera ako talina kyagamba nsi. Okitegeera oluusi osobola okujja n'obeera mu mawulire n'osukka, y'ensonga lwaki basobola n'okumaliriza nga bakubuuzizza ebyaki eby'ekisiru. Okitegeera ngamba nnyo ba artist ti okuyitirira ennyo kisukka, toteekeddwa kuyitirira nnyo mu kamera lwakuba ate abamu temuyitirira mu kamera naye ate n'oyitirira mu mabaala eyo. Buli kabaala bw'ofuluma kano bw'oyingira kali, bw'ofuluma kano bw'oyingira kali, kati otuuka ekiseera nga vali yeekoze eki ng'ebuze. Kati ebbaala yandikuyisa okugenda opafoominge, etuuka ekiseera nga abantu bawe bakumanyira bakuyitira bwereere. Era nga gwe banaakuyita tebajja sasula, kyokka ate banaayita artist omulala alwawo okugijjamu bajja kuba nga bakola ki, nga basasula. Okitegeera ebiseera ebisinga ndaba nnyo abantu wano yeekonye ekigere n'akuba press conference. Maama we alwadde mu kyalo n'akuba press conference. A press conference ziteekeddwa kukolebwa oba okugenda mu mawulire n'okola media tour ng'olina ky'owaayo. Nagamba nnyo abantu nti kamera esobola okukukola ate esobola okukumenya. Lwaki kamera esobola okukumenya? Nti mu kaseera mw'oba ojjidde oba tolina nsonga lwaki ojja n'okuba bukubikerere. Okitegeera ne bw'otunuulira omusajja nga liripaza ennaku zino alemedde mu kamera ayagala kubavuga paka ku Nkudi Festival nga 18 August. Okitegeera kati alina artist ye kyali mu bbaguza era nga ayagala sustaining paka nga kikoze eki, nga kiwedde. Kati ekyo bwe kiggwa aba inoziwamu break. Eitha bakomawo ng'aleese oluyimba olupya oba ng'alina ekintu kyalanga ekipya ekyaki eky'enjawulo. Naye watali ekyo otuuka ekiseera n'abakubuuza ne babula bye bakubuuza ne batandika kutagala mu biraalo. Okitegeera n'olwaleero olaba nti concentration ye bagivuga bagimaliriza bagitwala ku kivvulu kye. Kati tulafiki yenna gwakuliyeetinga amutwala ku kivvulu kye, kitegeeza abali mu kamera eri basayimo abagenda bagenda mufuna mbafuna kontenti ne bafuna numbers. Naye ate naye abaagenda bafunamu nti zino numbers musobola okuvaamu abantu abanajja ne bawagira ekivvulu kye, n'abo abanaasobola omuwa support naye baba nga tebagenda kubeerawo, naye just olw'okuba bategedde ki kigenda kukola ki kigenda kubeerawo. Kitegeera so mulekerawo okubanga mubuukira bubuukiza kamera buli kaseera emulowooleza nti kikola ki kyetaagisa. Chameleone ayogedde ku nsonga lwaki ba artist bangi balemeddwa okuyitawo mu industry ye Uganda. Tuzze nga tukyogerako emirundi mingi nti artist yenna nga anajja ateekeddwa okuba nga alina craft owuwe wazaamukola. Artist yenna okukuba olina okuba ng'ozze ng'oli wa njawulo. Ebiseera ebisinga bw'oyagala okukoppa ky'osanzeewo kisobola okukulya. Okitegeera Jose Chameleone yajja wa njawulo, Bebe Cool yajja wa njawulo, Bobi Wine yajja wa njawulo, ojja tunuulira abasajja nga ba Kid Fox yajjanga wa njawulo, Rabadaba yali wa njawulo, Muze Radio yali wanjawulo. Bayimbi bangi ng'alina ekyenjawulo ekimuliko ekiba kijja nga kikola ki, nga kya communicatinga. Okitegeera naye yashyalinzeeko ku artist eyagezaako okumukoppa style, teyayogedde linnya naye aba ategeeza kireva gye. Kireva gye yajja n'akuba manzi w'anaani ne bayamaanyi ne batandika omugeraageranya, ne tutandika omugeraageranya ku Jose Chameleone. Era lumumbu Jose Chameleone alina gye yali n'ayimba oluyimba lwa manzi w'anaani. Kireva gye n'anyiiga, bwe yanyiiga n'akwatayo. Manyi omusomesa atukubanga embooko n'aga emba kkuba tokwatayo. Bw'akwatayo yakwatayo n'oluyimba baluyita Nsi Yaleeta. Akasajja kye kaakola ne kamanya nti sitayiro eno y'emwewaze ey'okudduka, nti kaagala kudduka, ayagala kudduka nako ne kajja ne kadda wansi mu zivaluvalu. Kati awoko kaba kakuleseeyo, jjukira oli yennyini katiba ye asobola okukakyukiramu wonna w'akoze eki, wonna w'ayagalidde. Okitegeera
kati gw'omaliriza akuleseeyo n'oba ng'oli waggulu odduka misinde ate nga yakkiridde. Ba artist esobola okuwa ekizampu ya Fik Famayika. Fik Famayika bwe yayingira industry n'akuba, kwajjirako abayimbi nga ba Suspect Razor, simanyi oba mwabawulira nako, ne kujjirako abayimbi nga ba VIP Gemo, nabo simanyi oba mwabawulira nako. VIP Gemo yagezaako kuba muko. Kyatuuka ne ku extent nti kama Ivan Management bwe bayawukana ne Fik, baagezaako kuleeta VIP Gemo bamuli pressing. Naye era nakyo kyagaana okukola ki? Kyagaana okukola, okitegeera nti abantu abo abazze nga bakoppa ebiseera ebisinga baba tebakola ki? Baba tebasobola kubanga bakikwasaganya. Namaliza nga ye agamba nti tokoppa kyosanzeewo wabula kola ggwe kyokoze eki kyozze nakyo. Bwe twogera ku bayimbi abazze ne bakuba ensi neegezaako bakoppa aba bakopye ne bafa nakyo, ojja kwogera ku muyimbi John Black eriyo essajja eryajja nga lidoodooma nga ye lyennyini. Eryo essajja erivubuka simanyi nalyo lyakola ki? Simanyi nawa gye lyabuliro, okitegeera. So ba artist muteekeddwa okukimanya ekigenda okukola mu industry kwe kujja ne character empya, attitude empya, sound empya n'oba ng'okola. Olwaleero tunuulira omwana nga Joshua Baraka asobola okubeera nga mu industry ya Uganda ali nga ali isolated, naye ekimuleetera okubanga showing up lwa nsonga maaki azaagezaako focusing ku international sound, oluusi wano gye tutakonsuminga nnyo naddala nga yaawaffe tutigisa z'abeewala, naye olaba nga alina ekimustandingisa out. Bw'atandika okuyimba osobola okumanya nti Joshua Baraka toyina muyimbi mulala gw'omukwekamu wanewaki wanewaka, okitegeera. So kati ba artist mwenna mulina okubanga mukopa ekintu ekyo ne mubanga mukola ki? Nga mweyawula ne mutegattagatta nnyo mu katobero ka kuba nti ki? Bagenda kubanga balina okutunula ennyo okubanga bakulaba emabega gy'okola ki? Gy'oyimiridde, okitegeera. Jose Chameleone yayongedde okutangaaza ku inspiration kwe yajja oluyimba lwa Nziguli Nzijukira. Okitegeera, oluyimba luno nalukolako review yali ya mutawaana nnyo weeri wano ku channel osobola okuginoonyaako, Nzijukira review, Nzigulira review by Dr. Jose Chameleone, okitegeera. Naye yayongedde okusharinga ku luyimba luno nga oluyimba luno lwali yesi lukwataganira wamu n'okuba nti lwa inspiringibwa ennaku ezasembayo eza muganda we Humphrey Mayanja nga tannafa, naye teyalukola nga amaze kufa. Yalukola ennaku nnya nga tannafa, naye naatyo okuba ng'alukola ki? Ng'alumuwulizaamu, okitegeera. Jose Chameleone yagambye nti Hamu yateranga okumuyita namugaa jangu osooka ompe ku kampani jangu onsanyuseemukko, najja n'amuyimbira n'asanyuka n'akola ki, okitegeera. Ab'enzikiriza y'obuyisiraamu balina ekintu kye bakkiririzaamu eky'ennaku ana ezisembayo. Ky'omuntu bw'aba tannafa ennaku ana ezisembayo aba yafadda. Abamu basobola okumanya era ayina ne basobola okukomunikatingako nabo ne bakola ki? Nabo ne bamanya, okitegeera. Naye Jose Chameleone yagamba nti Humphrey yamugamba nti n'omanyi Joseph ngenda kufa ebyaddala. Jose Chameleone n'amugamba tosaagira mu bintu bino, togenda kufa, okyakola ki? Okyaliwo. Nambuuza eriyo atuuka ku levo yange n'asigalawo. Namugamba wa biveeko ebyo bulamu okyabukola ki? Okyabulina. Mbu engeri gye yaliwo mukommosi wa kasegereeti yamusaba amuwe akasegereeti, Jose Chameleone ng'owooluganda ow'obuvunaanyizibwa n'agaana kuba olwedde muganda we yali mu mbeera mbi, ali ku kitanda nga tosobola ate kumwongera ki? Sigala. Naye akyejjusa kubanga oluvannyuma lw'ennaku ssatu Humphrey yamaliriza n'aba ng'akoze eki? Ng'ayiseemu n'aba ng'afa, okitegeera. Kati yaga kale singa yamuwa akasegereeti ke n'aba nga yasobola okukakola kyokka sika. Awo omusiraamu ye wakugambira nti omuntu yali mu nnaku ze ziri amakumi ameka? Ennaku ze amakumi ana. Naye oluusi oyinza okubanga togenda kubanga osobola kikola ki? Kukitegeera, okitegeera. Akantu kano kanzijukizaamu akaseera ennaku ezasembayo ze namalako ne muzeeyi waffe nga tannagenda mu ddwaliro mulundi gwasembayo. Twali naye awo nga tumugye mu kakiriniki awo twaga omwongera mu ddwaliro eddene ng'akolola nnyo ng'awulira obulumi bungi. Ayina statement gye yakola nga bali mumutegekera by'agenda nabyo n'agamba, "Halla wange mbadde nsaba bwe kiba nga luno lwe lumba olugenda okuntwala sandiyagadde onzitire mu bulumi," okitegeera. Yasaba essaala ye n'ateekayo okusaba kwe naye yafiira mu bulumi, kitegeeza kye yasaba tekyawulikika oba tekyakkirizibwa. Katonda bwe teyasobola granting ekyo kye yali akoze eki? Kye yali amusabye, okitegeera. Naye kino kyonna kikulaga nti waliwo ennaku ezo ezisembayo omuntu z'asobola okubeerawo na communicating ekintu ng'asaaga mboozi ya bulijjo, naye ng'ebyaddala kiri nti obulamu abuwulira nga buba bukoze eki? Buba bugenda, okitegeera. So bwe tubeeranga n'abantu baffe nga bali mu mbeera eyo, obanga mulwadde obanga ki, moments ezo tuba tulina okuzeetegereza ennyo naddala ezikola ki ezisembayo. Oyinza okwekanga nga gwe agenda omuwa ekisembayo ky'anaagenda ng'amwenyerako n'agamba nti owaayi era ensi sigikoze eki?
sigiviiriddeemu awo. Kitegeera kati ye kamiliyoni ku Humphrey gwali muti gwa sigala gwe yali ateekeddwa okumuwa agukube agende ng'akimanyi nti owaayi pisizaamu akasemba ya tiristi. Okitegeera yayogeddeko ku nnyimba. Kamiliyoni alina characters nnyingi mu music. Waliwo wajja n'akuyimbira oluyimba nga naawe okimanyi lugenda ayitawo buyisi bbanga ti nirutambule lugende. Then newabayo nakuba oluyimba ng'okimanyi nti olwo lugenda kubeerawo bbanga lyonna. Kati nga luno oluyimba lwa nzigulira olabira ddala nga kayimba kali timeless okusinziira ku lyrics zaako, composition yaako n'engeri gye yali composed yali omukakkamu ng'akayimba delivery engeri gye yafulumyamu olabira ddala nga obubaka bwe yali asindika bukati nga cross text si ke kayimba kagenda okukola ki okuggwako ekyo. Kitegeera yaya naye abeerako mu vibe zaawo n'agamba nti njagala okubayooko oluyimba nga lukola ki nga luyitamu buyisi. Nali nga ngamba nnyo abantu ku music wakati w'enjawulo ya music ow'omwoyo ne music ow'amatu. Okitegeera musobola obeera mu bbalaza mweyo nga muzina balu balu bagudigita wegukuba bafiiki famaika style ntamivu naye nga nakyala omu ku bali mu kwetinkuulira ku stage oba wakati mu ku dance floor nga bamukyayi omusajja yamukyaye najja n'anwamukengekaawo n'akuba amazina naye reality seekinga in either ng'oli mu uba otudde emabega ogenda oba ng'otudde wake ewuwo mu kasonda awo trust me tosobola kukuba bagudigida wetukuba balubalu omalirizo ogyeyo ka bruth eri mutima gwange tosiriwala nga wejjusa lwaki omutima gwakusiriwalirako ne gukola ki ne gukutwala yonna gye gwakutwala oluusi gy'oba wali tewakoze eki gy'oba wali teweetegekedde n'oba nga gumenyekeddeyo. Okitegeera abantu babeeraawo nga balina ebizibu ebiseera ebisinga oba oluusi ewaka tebitambula bulungi bino ebigambo gambo omukyala waayenda alina gy'agenda n'akwogerako bino na bino asobola okujja ne muzina banana mu ndongo who is the girl ayagala banana ne bendova ne muzikuba paka wansi kuba Jose Chameleone akola ki ayimba. W'osobola okumanyira ebiseera ebisinga emotions mwabali oba state of emotion mwabali mu kuddayo ewaka oba ng'ali ewaka omaliriza ataddemu atandise kuteekamu buyimba bukolima kumbo bwesigwa maama w'abaana bange obuyimba obwo ebiseera ebisinga buba bukola ki buba bukola nnyo. Kitegeeza kano akayimba koogera n'emmeeme ye si just matunti kamukuba bukubirwa kubanga akola ki ng'ali mu vibe. Kitegeera ennyimba ezo kye mmanyi muzimanyi nnyingi osobola otuteerawo n'ogamba nti luno lunkolera nnyo nga just ndi mu vibe yakuba kidongo then luno nemba nga njagala okukkaka n'ebiseera ebisinga mbe ng'akola ki ng'ampuliriza. Waliwo omugezigezi omu yagamba nti ebiseera ebisinga omuntu bw'aba musanyufu ennyimba aziwulirako kigoma. Okitegeera ne bw'aba mu nnaku ng'ali emotional ennyimba awulira lyrics zaazo n'awulira emboozi abasajja ze baba bakola ki ze baba bategeka. Bano abasajja mulimu abasajja nga bakommunicator balungi ng'akeera ku makya n'akutegekera emboozi n'oba ng'ogenda gikola ki ng'ogenda kugiwulira ng'esobola n'okuyisa mu kaseera akaziwa akabadde kakola ki akabadde kakusoomooza. Okitegeera oluyimba lumu bwe luti ng'osobola oddukwata lwa ddakiika ssatu n'oluweereza omuntu n'amanya wa w'oyimiridde naye. Okitegeera kiringa kati mu luyimba lwa kumo bwesigwa Jose Chameleone alina we yayimbira n'agamba nti ebizibu by'omuntu tobiraalaasa bw'obibuulira abangi tebibagasa bireetera ekitiibwa kyaffe okufa bw'obibuulidde badda ku bbaliyo ne bakola ki ne baseka. Oziraba nga statements ennyangu oba ennyimpi wamaliza ng'agamba nti olowooza bakusaasira kumbe beesunga lunaku lwe tulikola ki lwe tulisasika. Okitegeera bantu bangi beexperimentinze ekintu ekyo olina be wagendanga n'osindira ennaku n'okola ki ne bakulaga nti bali nnyo naawe. Okitegeera naye ne bakupikaapika bwe mumala okwawukana ate buli omu n'akwatagage n'omaliriza ng'olina okufeesinga challenge ezizo zibweka ate buli omu n'amala ng'ate n'abalala bakola ki bakutegaabwe. Okitegeera araza ebiseera ebisinga embeera n'abantu bange mbagamba nnyo nti olina okwemanyiizaayo akaseera k'okubeera wekka ng'oyiriba wekka ng'okola ki nga buli kimu okikola wekka kuba olunaku bwe luziba naddala ababa tannawasooba kufumbirwa odde olina ssaawa z'odde wake ewuwo ne woba ogambye sijja kuddayo kwemu ku bbiri ku ssatu bw'oddayo ku munaana obaayo wekka kati reality ye ate awo weeviirayo eya ddala nti tubeereyo ne tupulitendinga ne tupoozinga ne tukola ki ne tudigida ne tulaga nti tuli basanyufu nnyo. Kitegeera eriyo n'abakyala asobola okujja n'akugamba ayinza omusajja talina kyaŋŋamba abasajja mbwa biki biki saagala saagala naye n'olaba ng'ate amaliriza n'akulaga ebifaananyi bya apaatimenti ye n'amala n'addayo ewaka ne yeebaka n'iPhone ye 13 Pro Max naye muganda wange amaziga gali mu apaatimenti ezo. Okitegeera kubeeri waddayo atandika yeefeesinga nga ye omuntu nga ye n'aba ng'ateekeddwa okwebuulira amazima eyo gy'osanga nga ne selection ya music ekyuse ng'obuyimba bwakuba
oyinza okulowooza evaisi godi naye ngaebyaddala biri nti aba just obuyimba buno buba bureflectinga mbeera ntuufu ebemukolaki ebemuli mundu okitegeera so ebintu bino ebiseera ebisinga tubitwalanga byakusaaga naye nze kyova ngamba nnyo abantu nti music asobola okuwonya ate music era asobola okutta era ne ng'abacommunicator abacommunicatinga nga bakozesa music nti oteekeddwa okubeera intentional naki kyokolaki naki kyofulumya okitegeera music asobola okutuma omuntu okugyamu ssente zonna z'alinamu nga rasiti n'azisaasaanya ku fulo kubanga ayagala kulaga nti akolaki eno gye tubeera tusaasaanya okitegeera naye bw'addayo ewaka landiroodi n'amukookona naakuba ateka landiroodi atya mmanja okitegeera so kati music byonna aba asobola obbikola nti alina influence nnyingi nnyo ku bulamu bwaki ku bulamu bw'omuntu era ba artist abasinga singa kyali kisoboka singa abasinga basoma ne ku course za psychology oba ddala okwongera okumanya engeri patterns z'obwongo bw'omuntu gye bukola ki gye zitambula okitegeera naye ndowooza abamu engeri talent gy'aba nayo katonda kimuwa naturally ng'asobola okuswitchinga n'akuzza eno n'akuswitchinga n'akuzzaawa n'akuzza eri so Dr. Jose Chameleon big up on yourself webale kubanga osigala osharinga ebintu ebyenjawulo ebisobola okubanga byencouraginga abantu okubanga bakolaki okubanga ba improving endaba gye balabamu ebintu n'enkola gye bakolamu ebintu ne ba artist bano abato okubanga obakubiriza okuddayo ku nnono y'okuba nti tuyiiya endongo n'okubamu ekyessanyu n'oyiyaamu ekitambula n'okubamu ekyessanyu n'oyiyaamu ekitambula kyakabi nnyo.